Ochari ku programu yo programu ya fe programu Ddembelyo nga tuchayogera tuchakunganya tuchakungunta kigambo kyokwefuga eddembe ly'okwefuga okwagala eggwanga ne byonna bye tukyalimu kaakati naye waliwo ebigambo waliwo abantu abagamba nti emikolo gino egya independence olw'okubanga nti abantu tebagitegeera abantu kwega abantu tebagendayo si kaakati naye awo enjagala twogereko ekigaana abantu okugenda ekkololo oba okugenda ku mikolo gy'okwefuga kubanga gyonna tubadde tugibeeramu abantu ababulijjo tebaagala kugendayo kubanga ebintu bino bibeera so political kituufu exactly babifuula bateekamu ebyobufuzi bingi party ebeera mu government mu kiseera ekyo erowooza nti okwefuga oba independence anniversary yaabo ababeera abakulembeze era kyova olaba nti abantu batono nnyo abagendayo naye lwaki bagendayo bato kubanga bamanyi nti ekintu si kyabwe atina kyekyo kamwami sekeba abantu lwaki babaayo oluusi batono abantu mu Uganda wano bali mu buyinike abantu baavu nnyo bwavu nga tonakubituukako kati otunulira omuntu ayinza okuba nga babagambye okujja ekkololo ne babambaza byonna naye nga mazima ajja kuvaayo nga talidde simanyi abaku luno babadde babawadde amazzibalanganga nti mugende n'obuveera babawe emmere gyeri omuceere pirawo nobawulu nefumba kale naye kati abo baalya naye kati bwotunuulira mwamisekebaati omukolo ngaogwo kankubuli omukolo nga guno ogwabadde ekkololo kwandibaddeko aba buli pate buli bantu bandowooza yaabwe abadipkubanga gwawamu gwaggwanga yes gwaggwanga isi naye abantu balowooza nkubona si mu kiseera kino kyokka ne mu biseera by'obote ne mu biseera byani kwegamba emikolo gibeera gya gavumenti so tegibeera gyabo ababa baliwo naye bwotunuulira kati ndi guno omukolo leero kyoyogedde ekyo luli twali tutukwatagana bulungi naye kati tukwataganye omukolo guno bwogutunuulira eringa eyetaabadde independence nga gulinga ogwabadde omukolo gwakino gwabana abaliwo lwansonga bwotunuulira t-shirts zonna tiziriiko nti oba independence kyokka nga kyekyo bwotunuulira ogwa poliisi ogwakaggwa ng'era kuliko bintu ebyo simanyi obanga wabaddeyo abantu abagamba nti bano kubanga ne ku olwo olunaku omuntu yandibadde asobola okuteekamu ebintu bye ebyambalo bye ebya DP oba bya UPM sorry UPM kati yavaawo UPM kumpi oba ani kino ekirala waliwo FDC waliwo JEMA waliwo UPC bibiina bingi nnyo kugamba abantu bandibadde nga bagenda nga bajaguza naye kati olaba abasibe bantu abangi naye nze ate bwotunuulira olunaku lwajjo eggulo nalabye genda awo olunaku lwajjo oyinza okulaba kwegamba oyinza okitwala okuba nti noba lwe lwabadde olwa independence kubanga abantu bali mu flags za Uganda naye eri bali mu buli bya pate okiwulira era nze eggulo nalabye abantu nga bagenda emnambole infact siri waggula emipiira egibeera wano international abantu olabira ddala nga basanyufu bafuwakyenandibadde ndaba ku lunaku olwa independence ndaba ku lunaku olwo olw'omupiira nze olunaku lwajjo lwansanyusiza nnyo mmwe ku luutu eri bye mwali mulaba ekkololo nze nabirabye eggulu nze ekifaananyi kye mwafuna luli nze nakifunye eggulu kubanga lwaki olunaku olwo terubeera bwe rutyo nga abantu ne batanyuka nebajjaguaa bali miserable olunaku olwabo olwa independence tetujja kugamba nti nno abantu banoonya ngoye kyekibaweesa giri emijoozi n'ekituufu kiri nti olw'okuba kali kewayogedde nti ng'olunaku luba lwawambwa terukyali lwa Uganda lwafuuka lwa kibiina era awonekiviirako nno atali mwagazi wa kibiina obutaselebratinga onfuna bulunnyo kati bwogenda okuwulaba omuntu yeyandibadde ekkololo ku nga mwenda sokolabiwano baana bali mu t-shirts za Uganda
Ule na abazungu. Yeah, exactly. Era abasangi bangu bateke doku celebrating. Kupe mwe mbali. Yeah. Yeba celebrating the number of the... Orugudo, the Kampala Road, up to the Jinja Road, yona yona, ngabaju de balimo colors as a Uganda. Echo nze chenina andiba denda bakuru. Na olaba, olaba mchana. Yeah, yeah. Kakati tola abantu nga ogamba abantu okwagali gwanga lyo. Okwagali gwanga. Echo checho. That's olaba oluna sawu na ayiya na abanga ki ekyo kye kyandiba de ekololo nge nete tumukuna atako yes ne yabantu baba nafe bintu babi diverting wali obuzibu yeah you see otunula mu kisawe nawe no bugane sanyu sigambe ekye kololo mambe ekye nambole ekye nambole wabadde guli otunulanga esanyu likubuganye wenna abamungu vane mukala bobango mwagazi wegwanga lyo kugambe ku lugudo lwokwango kugenda kugenda na masanyu nga gachikuwa. Yeah. Nembu ulira agaribu. Abantu tiba lutegela. Atiba na lutegela batia nge chintu cha chibi. Chifuri wange che chibi ina. Tichiso boka. Agende chichi akubuza kakati. Nsanyuke ku independence. Nsanyuke muji. Songe guru tuwaba dewa da kamere. Chuchijuki ni mwami sekeba. Tuwaba dewa da kamere. Exactly. Neono kuwa waliwa kuagala. Na yenu bala anganga. Nchi umuchere wegulie vio kulie vio kulie vio kulie vio kulie vio kulie. Eda ni bagenda. Yeah. Yoba tebala anga. Tebachi manjiti vio anga vio kulie. Obaba sovolo kuata senti. Nibaga yeah. Manti tuzi sindika. Obagindi. Ezitali imu makulu. Yeah. Ungambo yati no, kuloru na kuwe guanga. Tebasovolo kuzifuna. Nibazi tekamu. Exactly. Exactly. So ndo uoza. Abani nafa abatege kemi vintu bina. Batege kenga bala. Bajukira abantu. Kumanga tebeleza. Waliwa abantu abamu abandi badde bayitibwa ku mikolo nga gino ekololo. Abantu ababaddewo. Ababaddewo mu byobufuzi wano. Naye tebagenda. Tebabayita. Omuntu atya okufuuka kyereeta ng'omususu wa menvu. Oba babayita simanyi kubanga for example like Oweekitiibwa Kawanga Ssemwogerere. Simanyi oba afuna kadi okugenda ekololo. Zisimanyitwa abana baba president abafundeko baba yitibwa exactly mchala miri yobote wanali wana simanyiyo baba kololo ku minebige atambuza une bigere si abana ba mini bo naje bali kugamba nebo bato genze ko ni na abantu kugamba tebakifuna olabira ku midali jigabwa yeah ogendo kulabanga yeah so wachi libajiwo muntu omutimbi wechipande ngatubuwadde muntu yakolerere naye obuta agala lunaku olwo obutenyumiririzaamu kirina gye kiva omanya abantu bagenda wano bannabyabufuzi bakola ebisobyo wano ekitsobyo ekisinga byonna wano kyenda ba n'abantu ekibaleetera obutaagala gwanga lyabo bagenda ne bagamba abantu beerabire kye bali beerabire gye bava baagale Uganda, baagale gwanga. Naye ng'ate egwanga lye baagala, bo tebaliraba. Kubanga kati nze okungamba nti ne obo let's say omu Japado. Yes, sir. Omugambe nti yeerabire Japado. N'obu Japado labwe. Ayagale Uganda. Kakati omubuuza. Oinzo kumbuza nti okay. Uganda ili dawayo. Jebagale oyagale. Mbaga mba yensi mwoyi. Ya. Yeah, yeah. Chendo zanze kuruwangi. Ngo muntu. Tosobola kungamba. Waluwe la chideta kao. Neba debating ya kuchidocho. Kwa ganula banga. Ebi teso jebirimu parlamenti. Yeah. Echo vula ba neba bemu pizi. Tulina batono. Obano kubanga titulina. Balina. Olulimi duba ulira. Ngalu wa muntu. Yeah. Watalichu. Tosobola ne bagamba nti mwagale gwanga lya mwetugera kutandika kisomesa mwamiseke yeah. Is it true ekyo nyizo kisomesa omuntu anti kubanga kakati esomo lijjanga olaba obwetaavu kyengamba esomo kulitandika kulitandika oba musomero oba muki we oteko kubanga olaba obwetaavu wetagize kati balaba nti abantu tebagala gwanga lyawe yensonga lwaki bagala basomesa naye nga ate okwogera gwanga tokisomesa muntu. Na yetu gama, for example like kienkula yomutwe, yeah. Ye kuwensa nida yagu. For example like, nze ndi Muganda. Yes. Toi nza kunga manti, nze sisu genda angakoma somero kusoma, obo kugenda mu kurare, nti bansomeso okwa gala. Olimiru, obo kwa angali. Ya bansomeso okwa gala chendi.
Nzali buwana chonchi manyi. Kakati ya uwebe, zipo uwebe uwo. Kizibu nyo, yeah. Echo chiso mesa. Ya. Yeah. Okujia kumboba na febe njini, yeah. Bebali na okuchusa muneisa ya uwe. Exactly, exactly. Kubanga kakati wanonga manti njagare guanga Uganda, nga eri, Urusi nsula na anjala. Mm. Si gama anti government yendete de chokulia. Teina chitete bwaja yeah. Serija sula kuwa. Na ye gwari mfukule mbeze. Laganti na awe oyagala egwanga. Yungamba njagale. Atebo bobe njini haba kugambe icho. Yeah. Beba singo butali yetaga. Bashima njini. Bajo kuwanga bali yetaga. Batia. Ya. Yeah. Nga egwanga mawanga gona. Mpa yensi nya zomanyi. Hmm. Tezensi. Hmm. Teziba na factory. Nezo za amanyi nyo kudda waguru. Factory drawings oringa gantu wa ntutuina factories tulina menyira yonya tulina nga za government nga government teko la teddy supposed to call a makolero yo teka ubu tesi mbera ongambye munkaga mwe biri waliwo yeah 90 cha za night yeah you manji nyo gabanga gachi gangoye nga bachiban dali ngali ya muntu nga mwami Drake sekeba nedda yabanga lyachi ya naiti company za bantu ezimu za linga za bantu ndale za government iyali ya government era weri ndo omanyise weri bajitunda dola biri ne mutabani wange zaina ngo ngoga mandiro bali agala ya ne ye factors nyingi ze zandibadde zikolewa nze nekirala obuzibu obuliwo nti wano tukyalemeddwa okufuna enjawulo wakati wa government ne state wakati w'eggwanga ne government egwanga ne government ya yeah. Ebintu byombi byanjawulo awetu era tu obulwadde obo bujja kutuluma nnyo okutuusanga tufunye abakulembeze abaga nti ekyo ekintu kya government kiri kya state tekikwatibwako okiraba gamba kakati tutwale waliwo ebintu bya government eyo motoka ya government yeah. Naye twala nga ekigambo let's say Uganda Museum. Ekyo si ya government. Eyo ya gwanga. Ya gwanga. You know, just so kuteka we kuteta ekyo kulabira ke kitonenye. Eyo ya gwanga. Kati bw'ogamba nti ogenda ogitemewo. Eri mu nsi endala nno okutemawo okujjawo ekintu ekyabangibwawo edde ekibaddewo emyaka n'emyaka. Bali nno baproposinga gikyuso baba manya. Ojja kukiwulira. Kakati nga bw'ono ngamba nti enkyokeere ojewa kabonero okegwanga okay, for God and my country. Nokwede bagaenda for God and my stomach. Naye akati nga akakugamba chikwetagisa okumala okutwala mu parliament nokubuuza bannansi. Kabeka singa okugenda okuba na akalulu ake chikungu ku nsonge. Naye wano olwokuba ndi baliyo olyali n'obuyinza. Omanyiwa na abakulembeze bo mu Afrika wano yabera n'obuyinza. Nga nadira obuyinza bwakozesa mu government n'abuteeka n'abakozesa ne ku state ne gwanga bibalirie mu Africa ekyo kintu kirabye kirabikidde yes. Wa mirundi mingi yes. Naye nga kukiri ky'ogambye nti for God and my stomach ekyo kituufu nnyo yeah. Naye kana akabonero k'oyogerako tewannaba kubaayo muntu akayiyiza bwanaabaayo alengedde waliira waliwo ebigambo awo emyezi egiyise ebyolimbe lugwanga ebyakabonero ebyaki oba ne bendera kakati omuntu ajja kuva eri agandi zino kala ze bakozesa nfu era mbi naye ng'okuva ku bujjajja bw'abajjajjaabe azirabye nga zibaddeko era nga nnungi anti awo abalala we bagambira ti olibeera ku ekyo butavaako olubeera bwekyo butavaako kasita kibeera nga kyabangibwawo abantu abedda kifuuka kintu kya ggwanga ate kiba tekikyali kya gavumenti n'olw'ensonga ezo mwami Ssekeba kino ekibuuzo kiwambuuzizza nkakasanga abantu tebannamanya tebannayiga era beesigama nnyo ku kigambo ekyo newankubadde ng'okireesere eti ku lwa Katonda n'olubuto lwange ku lwansi yange n'olubuto lwange lwa nsonga sooka mpulirizeemu kano nti abasajja batuula butuuzi n'abuuza nti wawe nfunira n'oluyimba lw'eggwanga era baali bamanyi nga bajja kufuna era singa abantu tewaaliwo okuwakanya okw'amaanyi ng'afuna ekkubo waayitira ezo sente bazimuwe balabike nga ne bandikubidde ekiyimbayimba ekibibibi naye nga ye sente azikojeza ki azifunye nti ddala ekyokulabirako nti bali abasajja abedde abayanga ebintu bino baabanga bagezi mwami Ssekeba nalabira ku luguudo lw'Entebbe olwo bwe baali bagaziya oluguudo lw'Entebbe ejjo ly'abalamu abasajja sigambye nti nina okusoma kibi
nebo bali abedde bali tibasoma bajjajjaffe ate bana abolwalira abalina ne degrees mitwe nebo abazimba olabanga alabe emmotoka zeyongedde nyingi nnyo n'ennyumba era olabanga agisembeza ku kkubo songa bali bazimbanga mu mita ki mpanvu okumanya nga akagambo ku kalungi for God and my stomach labira ku KCCA olwaleero nti olwaleero KCCA egende menya buli wantu kontaineza abantu ezimenya naye genda mu town ezo zesolo za musete zo si kontaina awonga ku kisawe kye nakivubu ya kati waliwo anti kati bulongo nga bagali gwanga obo lunaku balumanyi bwe buzibu kakati atensonga endala ereetero ereete eri eri ejjo kubera nga abantu teba tebena bakwagala gwanga lyabo njaku kujitokako naye katumala okuwummulamu mwete muvaawo